Alright, Ugandan lifestyle, webali nyo okubango tugoberera amanya nze Waso Emmanuel. Nsubira okubanga muri bulungi mwebali nyo gye mukwasaganya. Abyansi loaded abera guse nze Waso Emmanuel. Rose Constructions ku 0788847195. Ne banafa ba lifestyle media ku 0789668852. Aho bakola kubya ku kuba ifana ni photography. Kukwata videos nebi na nebi singa kawo mwinamba na msiza abatu gobelida kubiansi bane njaka luso kubategeza bana fe nga sina agenda kushua leo gobe na ina comment alina okuwabula alina okutesa kuyagala kubaba ajimane comment singa mwine vilo zebe nja ulo ku project za biansi zemba mula bie to comment inga wansi chirozo cho comment inga obidala chirozo cho bade kusaba ochiweleze ku namba ya simu jola ba ku screen yeyo ngochiweleza mu voice note weleza ka voice note to typing atokola chi weleza voice note amalowoza ago tujja kuba tuga playing anga abantu basokulya feedback sizamwe nebirozo bya mtu wadde ku nsongeze njawulo ze mubera mu followings lwekyo kubere changu to commenting gira wansi mu commenting ngoteka yo kirozo chepsira bisinga bitusalawo mu shows no tuba tubisalawo okusinzira ku ndoza za fibu zituweleza nze Waso Emmanuel. So biasi wa mrundi guno tuina ensonga zo mchala Perus mbade nsaba Perus anaye sibi yango bya Perus ya dina katono nenga sinazi genda mumwe naba likomba tumide edamba la musiza nyo mwebale kutugo bila Sister Rose Gamiansa kutumide uliota mwanyina nzobula mboga mbachi mbade nsaba tuoleke tulabe Perus nensonga ze mwezi gamba. Mubyansi wa luno omwami Iani yali amaze akaseera akawerako nga tawuliza kiveeri mukulu we amanyikiddwa nga Perus. Bwato kwe kusalawo n'antuukirira n'antuma ng'ene sinkane Perus mu bitundu byeyo enakasongola gye nali ngenze. Era bwe ntyo bwe nasalawo ne ngenda ndabe Perus. Bwe natuuka wa Perus yino embozi ya nyonyola kubulambu yali ayitamu yene bawe nkwagaliza okulaba okulungi olabe emitima gy'abantu n'enneeyisa zaabwe entuufu. Maama, nsanyusa okukusanga. Nange nsanyusa okulaba kusibu. Oli otya mukyala nayiga Perus? Yaawo siri bulungi ekiri awo naye nga wendi. Obulamu butambula? Obulamu bwebutyo bwebutyo si bulungi. Ebiri bitya gye muli? Bwe gye tuli si birungi nnyo. Bitambula tambulako? Bitambula bwebityo bwebityo. Kaze kikulu nti omukama akuuma. Amina. Okay. Nafa atukuuma mpola nga bw'omanyi. Yeebale bakuuma ssebo. Era tubeerayo. Munange toli mu mbeera gy'olimu. Ndabye nga gye tusobola okuwa ku kye tukolawo. Essebo. Naye ng'oli otya? Ndi bulungi. Naye si nnyo ndi bwentyo. Kakati sijja kulwawo nnyo njagalawo ombuulireko kiki ekyampisizza kakati mulongo wangi ne bwe nakuyita nga nnina ensonga nga bwe nnaakubuulira muko ku buzibu bwange osanga oyinza okumpa ku magezi kakati omwami wange oyo yamufumbirwa yajja ewaffe n'akyala n'annyanjula n'azigyayo mu bulungi naye yansanga nnyina abaana bange abaana sooka olinaku omwami yakwanjula obaogobayanjula obayabaok mumaze ebbanga lyenkanakimufu kati mu bufumbo tumaze emyaka ebiri nga ndi naye naye namusanga ayina omwana naye mu myaka ebiri egyo nfuniddemu embuto ssatu mu myaka ebiri nga zivaamu soka olina mukatono nga sinaatuuka waawo jana sobola kumanya omwami ali mu mbeera ki omwami namusanga alinawo akola mirimu ki mwami wange mulimi wa mwanyi emwanyi zino zibogerako naye
Osenta aina muko. Ee na yokusinzira kumbera je namo we namusangira. Mm. Nakati aina na yettafa ayobufi. Kubulamu. Kubulamu. Kubulamu awetwalira ati atyo. Mm. Kati wenna geza ako kunonyereza. Nekindaga ndinabana bebano binawuli yakwa binasanga bafa. Jabe kabateka muchi obugayavu. Chokoli ne mukatono. Mm. Ewaka ayo mwami yes. Wafumbirwao nafumbirwa nakwanjulao yes omwami wasanga ya wasako ko namusanga ya wasako nasanga wo mwana omu nenga aba muchala mukuru nga yaliwa muchala mukuru na ye bangamba yafa muchala mukuru yafa mm. Wakapo kati kutuka wasanga omwami aho ozo kufumba nasanga wo mwami nenga no mwana wo mugwalina mm. Samusanga wo ngomwana ali bukojja kuba ebiseere byaita sobola mukola ki abaana abalanga baliwa abaana babiri nga nasanga bafa kiregeza maka g'omwami abaana babiri mm. N'omukyala esebo bali bafa wagira mbufumbo esebo aha kakati bwe natunu okusinzira ku mbeera eyo mm. Okusanga abaana be bafudde ne mukyala ye nga amufuddeko mm. Ale ne kubizibye ngenze enfuna nange nga ndaba tafaayo. Nendowooza oba omwami ono. Okusinziira ku mbeera y'abantu kati nga bw'eriwo oba abaana abo ne mukyala we oba yabassa mu bya bugagga kuba yali ayinawo. Nakati akyalinawo nnyo? Alina. Naye tafaayo ku bulamu bwa muntu. Tomunyumiza nti oba ndi mulwadde ky'olwanye nti omuntu afaayo tafiirayo ddala. Biki by'ogamba nti, biki by'osinziirako by'ogamba nti tafaayo? Bichi biata koze waka, chichi atakulwaniride. Mfunyi eze mbuto eze nkugambe sato zaka vamu. Mm. Tanfako, tanfudeko. Eze mbuto zifude mbanga ni amyake vidi jubade mfumbo? Yes, sebo. Mm-hmm. Takufudeko hati? Tanfudeko kumzijanjaba. Mm. Obaru anonyeleziru wachi, mbuto zino zivamu. Mm. Kati yao, nange we mfunyi demo wenya mivu. Waleo gedeko nai? Bwe mugamba. Nayogerako naye naye yangamba tonnaba ojja kulwawo ng'ozaalira ettaka. Hmm? Yangamba tonnaba ojja kulwawo ng'ozaalira ettaka. Omwami owuwo? Yes, sebo. Gw'osuubira okuzaalamu? Yes, sebo. N'embuto z'ofunye nga zize? Yes, sebo. Bwe zibadde nga zivaamu w'omugamba? Nga era akimanyi bulungi nnyo naye tafaayo. N'omugamba nti embuto zange walaba weemulugunya? Hey. N'akuddamu nti ki? Yangambo jja kulwawo ng'ozaalira ettaka. Kati nange muni neefuna okwennyamira n'engambo oba omwami ono akimanyiiko lwaki embuto abaana bange abo banfudde ku banfaako. Nga ayi tayanukula? Nga tayanukula. Tofunawo kulukisa kunyumyako na famire ye era abantu be? Ku saidi ya famire ye mm. Soogerangako nabo. Torwanga obudde okwogera ku nsonga eyo? Sijoogerangako naye nga teyomwami. Wangi akimanyi kati nakola okunonyereza nga omuntu nga wakasekwa akajja ku kyalo mm. Ningina nga nyumyako ne ku bantu nga ne bangamba omwami oyo kiteekwa okubanga abaana be bali abaafa mm. Newe mukyala n'alugenderamu okay. Ayina ndowooza we yabassa mu ngeri y'ensimbi kati ate bwe ngenza okugattako ne kino ekyange ekintuuseeko neŋŋamba nti osanga kituufu. Abantu b'okukyala ab'enjawulo b'ogenza ogeraganyako nabo oŋŋambye bazenga bakugamba nti ayina engeri gy'ayinza okuba nabo batereza biteebereze olina kyolabika ekyekuusa ku omanyi omuntu ng'oyo abaana ebintu eby'enjawulo mu maka mumubeera olinamu kiwalolabeko n'ogamba nti ebbanga lye mmaze nyina kino nekino mbadde nga olina kyolaba ekitali kya buntu kya bulijjo ewaka nga kuneeyisaaze empisa sigaba empisa naye ŋŋamba wakati mwunga ati omutu ngono ngota nso mtu yaweleza nti ayinzo kubaba na weba fakululwe olusi vane bintu byabwe wina chula bawe wakeche nja ulo ayinzo kubaba ina yaka yu akarumu wata kugula kugula oba ina wate ukwe kuniza bulichima chikula mbula mbulu kufu echo bulichima wada chikula mbula mbulu kufu na ye nze we nafunida mwa ukwe mulugunya mm. Kwe kungamba tiyo jakuluwa ungo uzali litaka kati mulongo singa gwe nchigamba gwe nga abaana bo baziba kufuwa kwa weba tiyo mulio lozo tia. Acha kigambo kibi toyinza gama muno statement bwe. Kyampisa bubi nange ekyo. Mm. Mm. Nange muni ne mulugunya mutima ne ngambo osanga ku
ku bintu bye mpulira kusanga kyandiba nga kituufu. Onze sijja kusirika kuba kisirikidde ebbanga nyinza okuwulira nga kinnuma. Onze kangene nkampite mulongo ono muyitiremuko awo mpadde magezi ki. Kakati bikyali biwanvu ensonga gy'onnyonnyola ogiraba si yakumala gasangirako okitegeera yeetaaga kukwata n'obwegendereza nga bw'okiwulira wakati ensonga ezirimu emboozi y'okufa ziraliikirizaamukko ne wobeera ggwe emboozi ezirimu simanyaga nga ate ndowooza ku owulira nga si byangu bitiisaamukko naye bikyali bingi byenandyagadde okusinga okumanyaako awo kubakati toyinawo kiwali otateko birowoozo nogamba nti mutuufu kino obudde obeera nnyo naye mu lunaku tubeerawo fnb ng'ogyeko okulima emmwanyizo ngambye mbulya ku pulogulaamu ye bwetambula mu lunaku kale era emirimu gyakola sijja kugamba nti oba akola mulimu gw'egindi oba naye emirimu gyakola akola emirimu egyo egyawaka kubeera mu mwanyiza zi kuzirongoosa bw'atyo naye ng'abeera wawaka talina ku mikwano gyemukyalirako sibalabawo sibalaba talinamu ku nnaku z'ogamba nti ennaku bwe zitatera kubeerawo kuba we batambuddemu era akoma kumpi awo bagenze kugula sabbuuni bw'atyo bwebityo ebya bwebityo ebyawaka naye nga sigamba nti atambula n'agenda n'akyala oba n'amalayo ennaku abeerawo kale kati katukiweemu obudde ensonga zo ngamba ziteekete bulungi njagezao okulaba ekyokukola okitegeera ye omwana n'omwana gw'ongambyeko eyali wakojjawe yali ludda omwana tulinaye awaka yamuleeta waali awaka tubeera naye ani yamukomyawo taata we omwana yali mu bakojjaabe kati mukundeeta nti gye nfumbirwe mu maka muno yakinnyonnyola n'aŋŋamba alina omwana we omu naye ali mu bakojjaabe naŋŋamba onoosobola okubeera naye nenzikiriza nti omwana nja kubeera ki naye okusinziira nange ndi mukyala mukulumu ndi mukulu n'omusajja muki mukulubya kati nendowooza nti tujja kukwatagana nanga andabiriireko ki kubange nenzikiriza ne mugae ekyomwana tekirina bababo bali luddawa abange bali wa jjajjaabo tebabeera nayo maka sajja nabo kati n'okkiriza okuleeta ono ne mugamba amuleete yono ali mu mbeera ki omwana talina buzibu bwonna ono aliwo tolina kyomulabako kiri awo kikyamu akola talina buzibu bwonna omwana ng'omwana era sirina kyemwemulugunyamu nti kino naye embeera ze ziri ku oligino omwana mulamu talina buzibu kale tewali buzibu tujja kulaba ekyokukola ojja kukiwamu obudde kiweemu obudde njakulaba kyetutandikirako kubanga emboozi yo yennyamizaamuko ate mbabadde mmaze okufuna obweraliikirivu nga muli ndowooza oba ntendewererwa ekintu nkite toyinza butatendewalirwa tosobola butatendewalirwa naye buli kintu osooka n'okirowoozaako omanyi buli mbeera tomala gapa kuwakana nayo kubanga munnange oyinza okupapa nga byoluza sibituufu oluusi okiwamu obudde kyenja okugamba nti sooka kanemu tulabe ogenda kutuulako ko naye tujja kulaba ekyokkola kale ssebo abaffe ensonga muzirabye ensonga zibadde enzibu nnyo nga bw'okiwulira simanyi nakumanya ensonga zino gye ziggweera naye abooluganda mbasabanga mwannyoko mutoowo omugandawo yenna yonna gyabanga afumbiddwa otwalanga akadde n'omanya obulamu bwa mugandawo bamuwalawo basingawo bwalimu
kubanga abantu bano bulaba bona bono mchao nali mukubona uno kwitirivu ennyo mu bufumbo bya jamu nokwagala no mukwano omunje ennyo. How is Devale? What is it? Mwendi. Okay. Hmm. Pora mpora. Hmm. Kati ya yine nsonga so. Hmm. Sa mezi wera ko. Yesebo. Eyo ja kumpo vude tukezo kwa zita itama. Yesebo. Tuwase mba kukira kanya, tuwase wakadila kukira kanya kusonga ya mwanyoko. Hmm. Pani na zoi. Wena kasongola. Wena kasongola. Mwaloko kumanyo mwano mchalo jia ya fumbido. Hmm. Kini wakazi ya fumbido mwene wabula wabula. Hmm. Na ye, mm. Nsonga nazimanya bulungi. Yesebo, wazirondola. Nageza kone nziwa obudde. Yesebo. Nimanya che chachikula che, chikenda maso. Yesebo. Akade kuna kuna kwa mara nga tomuliza. Mm. Yali ya guamu mikono emizivu. Emichamu? Emichamu. Se emichamu uti bazigu. Mm. Neba ringa bazigu. Abantu bari ba mwasa. Bawe. Mwani nazi? Mm. Kwa yandi badenga mkudomi ogota ama gota ama nyanyo. Yesebo. Bimukwatako biwanvu. Mm. Mwami mubiru. Nali msajja mubinyo. Yali afumbirwa mubiru. Mm. Ni nakasongora. Yesebo. Kati bili byatuka kumwanyoko. Mm. Byali bingi nyo. Mm. Nyonga bochulira. 20:30. Kati senkubulide. Byali bingi nyo. Mm. Ebita nyuma kutunulako. Yesebo. Ya. Ekisoka chabiona. Mwanyoko. Ya fumbira mubiru mubiru msajja mulimi wa mwanyi. Muna chalo kitegeza. Yesebo. Ila kasenti ya lai na moko. Mm. Ya kajia mwanyo kusinga. Chinazula kumakagano. Mm. Nga wabarat duola wabige na masa. Mdidaba vyo na. Mwani mulimu wa mutabani. Yesebo. Omu. Mutabani yoyo kagua. Mbamu itanga nsuboga. Kagawa. Mwakago mwanyi lazima ya fumbiru. Hei. Mm. Kati nsufu goyo, jimwani ya vedangamu. Na ye, mwani mulimu wabana wala baso kukufa. Yesebo. Na msaji nwe ya lia zara. Chitege. Kati nasika zomono mkuchi. Kwanzi. Kwanzi. Hela, mwanyoko kwa fumbiru ayo, mganda woyo. Na vina mwita mwanyoko. Terus. Ya funa ngembute zenja ulo, neti ya sobra kuzara. Ati. Ndi mazima. Ngazira gawo. Era tusala bamu ku mwana. Embuto zavanga munyo. Mhm. Okusinziira ku biki? Kubyali kubyabangawo. Mhm. Era uyo mulapa. Mbira babyonna. Mhm. Kati? Bintu byali biwambu. Yagwa mikono gya abantu abazibu ekisooka abaweula bakazi. Abayisa mbakazi amaaso. Mhm. Omusajja ono yali akuza bubi nnyo. Omutabani we. Yesebo. Era nga ayina bintu bingi yamutendese ebibi. Nenga sente baina mu. Mhm. Era makago mwalimu n'omukozi. Omulaba omwala. Omulaba. Joyce. Yali mukozi. Mhm. Ostegera. Joyce oyo. Oja kuli bya mtuka ko masa. Yes. Na yeye yaso kutuka kwani? Ku mama ku muganda wa. Mhm. Perus. Mambo chi. Tudie unaye mzee yeye. Yeye nawe. Chie chitunda kati mwe mudambula dambule chie chitunda. Mzina inazeko wano wakanda vinga afuna kuvumwani buno beko ne chine kule sina ojima zina kowe nkumbi wakowe nkumbi wakowe nkumbi na ati ne mwanyero ziraba nasigaza obutonto no nange bwa kugula musuka ati kati goza kowe ntola ko kibaji mzina iyo wino kumbera nayo nda seven ojagende eri wansi nawo otandike yo musiri ogugwe nakuzinendo kwa nyinji batonde Ogwo muddo okuli awongera nze nsaba n'ogwo omusulo muzeeyi. Ojja kusala n'amagezi otandika okweyimira tulowooza nti naffe tulonda birondo. Tuba n'akenge kange kali wazimba njagala okunywamu. Oyagala kunywamu. Naye ng'olina kukolera. Olinakola sebo naffe tuzze tubona abo. Sente ziruwa bwe mujja wano mujjangalonjerere guze wano tondeetedde wadde ekiro ya sukaali wadde akagaati. Ate mbeera njimanyi ki guno omulembeze bwe mulina kukola nnyo temulaba nti mulowooza nti nno mujja kulya bya kumukeeka. Mulina kukola musobole okweteekerateekera ebiseera byammwe eby'omu maaso. Temutunuulira ebyange.
ebibyo byange byange nzi byange bimpe mangu nga tuna bakugira bayinzoga sinakola chinga sinakola chi okugira tekati mungamo kugira to mwe muchali ne misaye gisobola okuwangala giwangala mpola mpola fredu sobola okubira umwe temusobola eh isoka temuli bakoze mibiri jya mu minafera jya kutonduka mangu muveu ndeno mzee la kastanywa Sikia tebe kwa lagi oka. Evi umubi suma kufawa. Mchitabu. Evitabu tukula evitabu evi afi. Mbo mtu wonywa mogu manye. Kuchi. Bani nange. Kula kwato vimanyi vino. Ndeye lika kunse kiliza. Nenda vangu zi. Tudeo kumulabo, tudeo kumulabo. Wani vado mpati si chisawo. Chisawo che mwani. Ninka secho. Kale kansonge yu kanjirenga njiroza kukupana anga ulaba sizo ni kuruno ya tufiri lide. Kanjirenga njiroza kanjirenga njiroza kwa. Hei. Kuru muze yu wambi yevi nina. Kanjirenga njiroza kwa. Wakini kani zika mkwate chidea. Kanjiroza yu konja kubu ulida. Kati muze yu nangiro ya gana ngene mbu mpakase. Ngene ni mwumudu. Hii. Takati bazukuru bange banasangate wete setese. Obabe balu wano. Kwa sila una bazukuru mchari biyangi. Ndeka teka tojirina. Ate teka tekira kukasa kuhine teka teka. Ndeka mwano mwlenzi ye na ina liwa gamba. Mwano mwlenza ino kufa wakana agenda yeti yete giri. Tujia teka tekira wa mwono. Tujia chupako. Kutuna watu tuzo teka teka tujia teka teka. Na yenga siwa ni wani kati uutu usi. Kana mzei tata. Kwa bando ya gala kumala kwe ulirango nye nyanga kedo. Mwichiba chisobosa. Mwini mzikato usobede. Hey, we sali dego. We sali dego. We sali dego. We sali dego. Watch it. I want to take it. I take it. Muzi yakole intekeka. When vow good vow. Shinu chola vira kota. Hey. Na inganzi. Disiriasi. Disiriasi. The city nurse. Diga. Buna buntu bula bila sukari wange ne kamera kange na ulaba nanga agali maga koi. Bembe la uno bogo mani mani. Hebu hebu ntualiliza mwabaja wanumuje ngalo njiri. Tewali ya ganti, haa mzei kamutualile yuku mugati. Haa nari yako mpola mpola na ichijani. Mama kulimira. Muja ngalo njiri. Mama wacha asukula. Ukumayaba nasija babishi. Usolo kira kumacha. Nola gira mchala hu akunaze ligere. Kira wola bao. Mzechimbanyi mama kulimira. Hei. Omudo guli wa guje mbu mwana. Pulida nkoye kwe njagala kwe baka. Kwe duli jito. Madde. Nenguita ngosili senga toga mbo baddi. Sosose kuhuli. Sosose kuhuli. Mama jiva liko. Nkoye kwe. Madde njagala kunaba kubigiribi. Ngede nye baki. Tunyo mizanyo no mtabani. Mpulidanga no mbongo. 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 Kwa hivyo kwenye kwa kwa ngede kwa mwanyi. Sawa sawa kwa mpula. Usolo kira kumacha. Nola gira mchala hu. Akunaze lige. Kwa wola bao. Mamo, isi kukucha nyuku, watu ya wala kunju uchabu ucha. Haba, jala vina kuzenda mwani pasi. Nuzani bole kela hawa. Na mutaba ni, mutaba ni? Wanji tati. Teka una hawa, mama wako narize. Mama, nyambi kukatono. Na mchala kuwasamu wase wani. Hei, anna tizabila mama, tinzi. Ha, ha. Nika wuna wakumongo, sikumu sikawa. Mama, ba ino tulabili lampola lampola mnakezi. Mama, ino kutufa ako. Mnakezi. Na ye vigile iba devi tukula. Vigile iba devi tukula. Mama, vigile hao.
Okunaza. Kalo kunaza asoro kunaza. Chenda bali naye. Asoro muno kunaza. Eh naye. Olaba mutaba nino mwana ne mzai wako. Mbalaba bombi. Ono yawasa mwanyi nazo no mutaba ni wako. Eh bebo. Eh. Kati bali mumbero bagala kumula. Ngaito mchala mbajaba nazo kugere. Bombi. Baso kunaza mwami. Mm. Mwami chaba mugano mutaba ni mukolesa. Munaze. Ero muna ba munaze. Mbira babiona. Kale chama na amani. Mm. Amazi ge amalo bana azamu. Mm. Baga mnyesa. Mvutaba ni umazi huku munaze? Eh, nzimba. Tata mazi. Na yukula kunso wabu sumburi. Amazi nga katukula. Munga ni vigire bitu gali. Iyi totuvala ama. Gizitu andi gami ukujo kutunaza kubigire bitu kula. He? Bubuga amba katukula kari gaga nutandi kugani. Eo kunyuaji. Amazi. Amazi? He, atobo gandi katukula ganyui. Gemunabe mwe bigere. Hi. Ha. Eh? Chokapela. Bwa wenyewe otugame ntibigere kitegeza nokuganya ugasobola. Ganywe. Mumalaga gogera bi musanze ujagana. Ganywe. Ganywe. Ganywe ngande ganywe. Gemunabe mwe bigere. Atugambi gatukula ganywe. Tinde ko chichende mukula bacho. Choraba cha nyini checho. Baga munyosa. Ndabi kasira babulungi. Uyo. Uni tuvao. Mutage dabantu balimu obibu apwe. Mwana wa mange. Omusajja ono yali yakuza obi nnyo omwana. Mm. Era nga yamuyigiriza okutyobola bakazi. Omulaba ntyobola gye yamutyobola. Mm. Namutyobola ddala namuyisaamu amaaso. Naye ng'omuntu gw'atyobola maama ye muto. Nkiraba. Okitegeera. Naye nga taata takola ki? Tafaayo. Samu mange sikitegedde bulungi. Namao. Gwetu manyaba abachala kuno kunsindi katonda yaba. Yaba tutela utizi bali nga mbandirwa. Hei, umukule chunachu ya gala, ubomu kubi, ubomu sambi, uvuma, no soza. Yende mpisa juu ya gala umuisamu, jomuisamu. Adoo wako chumukula. Hei, adoo kukuba nzindu hao. Irawa mazi haba kulimaganyo. Mbade ngina mkubila nae wandi ikanzi. Hei, mkazi tabi irawa kumchichina lagu. Tanchi china la kumu kazi. Hei, na uluwa dembo kumuko la chio ya gala. Ah, mama wangi. Hei, ulimu kazi mkazi tuwasa muwase wala. Kaga alaba bidabe. Hmm. Ganyamu gano mga antiwa. Okumanyolo msaji alimubi. Hmm. Osoke la kumachano kiliza mtamanu okura kumcharawa. Eh? Gwecho inzo chikola? Ati chikubo ziza. Nde siso bula nganzi. Oshitege. Ekintu ekikulu kyavaamu kyokka kye mutunuulira kye mwagalako mwana oli gw'abanzaalidde naye ffe twakola dda ssente zaffe tetukyegwiriza bakazi kati ky'ogamba nange ndi free ne bwengamba nti naye oli waddembe okumutuma n'omugambo waayi genda emitalo ndi ongulireyo kino na kino ndibonditireyo akaveera nenywereko oba eccupa ya bbiya Mbiremu. Hei, kubiremu. Katikati kari ya kasikuwa nkari keke la kari za vingako. Solo mga wana haka nimi chitakeza. Hei, haba kazi bu. Hei. Tuwasaba waseba inakukola. Hei. Hei, chituba gambi faba sanja fetu wafuga. Mvunanya kula musibwa. Hei. Waiko sindi sasitami katika mugende. Kari. Sija kuminda kuma agami chitakeza. Wewa. Uwe gala kunga mbanti mwanyi na zera babi mkozi sanga bombi. Katinja gala ulawe. Omulabo mutabanyo eh yalumba ko kunyina mpisenge busaje babiyogeranga yali amugamanga dampicho nacho bayagala ngenda nga nokola eh mama wangi oliyeno kati yezi tata wabadde bali nchina byanga amiza chinjaga chimputuma eh changa bichinye ka chimputuma kati mbade sina muna agushwa naye obo ina mu yakalogera wali mukastensi ndi tire yoko akukunyo kambiri mumagezi kashira bicho zindi free data ya gambi ye utumite tumite data sija kusobola atiri wajito sobola kuna siku nzivola kunyi manji mama nao kigeni tanzi data ngambi chinyeka jikuzi saa kiru niti free tae kalu bangu tumie chila tumie chila kisita kisobola sile nani sila chila chila kutula kakati nja gare isho Uyo mtabani, yadi yafunye jakirizi na aluma mwanyo kumisengi, perusu. Hey, tindako.
Felix kwe kwelu anako na amukube empi. Joli mchisingi zimba binzise. Ne mwana kwa yagala kumanyira. Aya ya kumanyira. Bana yagala mawe mukirano. Ati mawe mukirano ngati yanawe. Nzitata yangambye nzinje gala chingula kati kwembanzi zero basi ze. Ne mwana gwe ngomanyira. Thank you. Era kwandi kakumpisa mmaso. Tata yangambye. Kale tamulumvire. Kakanzire nayi. Bali ko kati bintu bitadde mu muzaini. Dada. Mbiraba bwa mukuba namuza chokora cho ticho ashegera omvuka bwa vayo yedena gamba kitawo ndu yakoze eki ane mesezo kola embe njagala asimutegera bulungi wanga bye njagala chekwa ne mama uno ngeza ko mugamba ati wendi Tukuwasabu wasawano. Owulira galamira. Galamira. Tuwali budde bwakulira. Tene wabatalogama litagalamira ze mukubira unga bwali. Otandikira omukuba. Mubonereze ono omwana ekintu kyonna kya kugamba. Eh? Ono mutabani wange musika wange kyonna kya kugamba tuddamu. Ne bwayagala kutuma mwenge mitala, ne bwayagala kutuma ki obasawa meka. Mubonereze. Tatadanga yo kuyisaamu amaaso. Mubonereze tatadanga yo kuyisaamu amaaso.